Mugamba mukye abakyali bange mwebale nnyo kubanga mukye kumide ku The Buzz UG kye mukola kya maanyi. Wabula ate bo batonda ba kusubscribinga sigenda kwerabira kujukiza nti subscribinga onyigene ukadde sobola kubanga omanya buli kimwe kigenda maso mu gwanga. Bwo oyagala kumanya kubigenda maso mu entertainment, mu current events ne sports wanoka ku The Buzz UG. Ekiriwo kati muganda wange wenjogere ekiriwo mu Northern Uganda. Ebintu kusaidia nupu sibirunji mu Northern Uganda. Gigwa maule getuwa kafuna katisawa zinechidigo. Wabula, ngatetuna wa kugenda mmaso, nestore ya feyo. Kasoken kuweka update katono mu entertainment industry. Over the weekend, God's plan yavudeyo na postinga nti awonye poison. Abantu nebava inga bebuza, God's plan chicha wada tegeza. Era nechirachi ya postinze exwe na abana. Xwe tali wano mugwanga Uganda alibweru ngabo muchimandi God's plan yali akayingira mugwanga Uganda akasente yali akanonyeze yebweru kati era ebigambo bibadde bibigenda mmaso ngabira ganti era silu bano bala yukabaze mune becha wane neshila gashumba era nabantu batandise ku predictinga okuva ku ebyo God's plan biya postings over the weekend ngabala ganti chitufu gala bika mazima God's plan neshila gashumbe chintu bala ikabachita day wabulanze ne timu yange tuchakola research eno selo nja kubanji kule telewano ku The Buzz UG details zizo nazo na osobolo kumanya chechi genda maso wakati wa God's plan neshila gashumba cho ino kola tova ku The Buzz UG na ye katusoke tugende muka break tukomeo ne chatulese. Yes, chemukola kya maanyi. Wabulera ngenda kujukiza nti bo batonda ba kusubscribinga. Soko subscribinga onyigende kadde osobola kubanga omanya buli kimwe kigenda maso mu gwanga ffe twasala okuwa buli kimwe kigenda maso mu current events, mu sports, nebirala bingi ne entertainment wanoka ku The Buzz UG. Wabula ekiriwo kati ndoza kusaidia nupu sala zino wenjogere ebintu bibiye ebintu si birungi kusaidia nupu mu Northern Uganda. Kuba sawa zino embere liwo banyini ma radio mu Northern Uganda bavude ni bagamba nti bote bagenda ku riskinga ku hostinga member yena yena owanup obaku airinga information iyo nayo na ekwata ku nup esonga je bawadde bo bagamba nti bafuna masimu waliwo abantu abakubira nga bagamba nti bava mu UCC nti be bakolesso biyo nayo na ne ba hosting omuntu yena yena ava mu nup oba ne ba airinga information iyo na nga yekosa ku nup bagenda ku losing license zaabwe. Jeje mbele rio sawa zino Northern Uganda ngabo chimanyi ndi sawa zino abantu bagezako kunonya akalulu abantu bagezako kumanya nti betege kila akalulu kabona bili ya bili mugumu imbiranye iliwo kati sawa zino iliwa kati wa NUP ne NRM zesonge ziliwo muchimanyi bulungi nti emabega kwao abantu bade bakamala okwe wandiso okwe nominatinga wali bade bagenze kola nominations wali eri mu kachiko kebyo kulonda abamu ndoza basigadde abamu ebintu byagenze bulungi abamu nga tebalina kasente kyeje kiriwo muganda wange wabula ate ekirala kiriwo era mu Northern Uganda nga bwe kugambye nti ebintu si birungi kusaidia NUP era kati kiraga nti ebipande by'abantu abesimbyewo mu kibiina ekya NUP abantu batandise okubijjayo era bugenda kucha ku machanga ebipande abantu balaba tebiriwo ebipande bya principal Bobi Wine ne ba member balala ba parliament abesimbyewo mu kibiina kya NUP abantu batandise okubijjayo kati abantu bebuza ani akola kino ba mafia ki abali behind byonna byonna bino ebikolebwa emabega kwa omwalabi akavya kagenze mu maso era mwalabi waliwo aba police naba majja abalabikide mu butambi nga bajaye ebipande bya Bobi Wine wano mu kibuga era buli omu yakirabye abantu banji balabyeze eze songa nga bweza tambude wano mu kibuga wabula nze simanyinze kati neewuunya kuba kati bavayo ne batugamba nti akaluka genda kubera scientific nga bwe kimanyi nti embeera gye tulimu ya bulwadde abantu basobola kukungana bo benyine ne basabune bagamba ya kalula abantu bayino kanonyeza ku radios ku TV oba ku mutimbagano naye kati sawa zino neewuunya okuva nti abantu bavayo ne batisatisa abantu nga bagamba nti bwe bana aba hostinze ba member ba NUP bagenda ku losing license zaabwe nga bo kimanyi bulungi ndi muganda wange bo losing license yo era oba era project yo ba radio yo ba TV oba tocha sobola ku kola chintu chona chona ne sente zo zote kamu zibazifude nga bo chimanyi bulungi ndi abasajja bano bateka mu sente nyingi okuteka o radio ba TV si changu sente nyingi zo bokozeseza kati omusajja kuvayo out of the blue na kungamba nti bagenda ogenda ku losing license chiba chintu chinene muganda wange zendoza
Wana basajja Bobi Wine abataddeko pressure amanyi. Bino byonna byonna bikolebwa lwa Bobi Wine. Ate tukimanyi nti ababikola bali mu NRM obaba government request hours zino. Kwa Bobi Wine abataddeko pressure kati batide tebakyebaka bagezako kumulemesa mu buli ngeri yonna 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 gye basobola naye ate byonna byebakola tebijja kukola. Kuba buli omu kati ya ekigenda mu maaso akiraba buli omu amanyi ekiriwo buli omu amanyi ekiri ku ground abantu bagenda kukiriza kubalimba limba kyekyo muganda wange wabula principal wa Bobi Wine ne timu ya Noop ne management yo nate bana bakuvayo ndoza nabo bagenda kuvayo bavumirire bino byo nazine songe zigenda mu maaso mu Northern Uganda zine mbere zone ziriwo tuchalinze wano ku the base UG era ngabo chimind wano fe information tujinonya buli kimune tuchikuwa ngabo chiri era kati cho ino kola tovako tugenda kuletera Bobi Wine byayogedde chemanya genda kuvayo nayo gere kuzino esonga subscribing abantu naba ku subscribing onyigene ukade muganda wange era sigenda kwera bila kujukiza anti obobo ina business yo oyagala kulanga nafe era osobola kutufuna the buzz UG YouTube channel ya fao obana tukubira ku simu 0708214875 tuchi aliyo tuvako muganda wange ne timu yange tuchi afumba